Ekifaananyi kya Yesu Kristo Abaagalwa. Abantu balowooza nti tuli balalu nga tutudde mu maka gaffe ne mu masinzizo gaffe nga tuwuliriza entambi. Balowooza nti tufe enjala ne batakimanyaako nnyo nti tutudde mu maaso g'ekitangaala ky'omwana aweebwa ekitiibwa ekisukkulumu nga twengera era nga tuliisibwa emmere eterekeddwa ng'ennyana eziri mu kiraalo. Yeffe ŋŋaana ennongooseemu okusinga ku ndala ng'etegekeddwa okutwalibwa. Bwe baba baagala okuwangaalira mu nnono zaabwe bagende mu maaso. Si ffe tuwangaalira mu kitangaala ky'olunaku lwaffe. Ekitangaala ky'olunaku lwaffe kye ki? Katonda yatuma mu nsi malayika we ow'amaanyi ow'omusanvu okukulembera omugole we. Yali ki? Yali nnabbi. Bye yayogera byatuukirira. Yali kigambo kya Katonda ekyoleseddwa. Yali kwolesebwa kw'ekitangaala ky'ekigambo kya Katonda. Yali kitangaala kya Katonda ku lw'olunaku lwa leero. Musa yagenda bugenzi butereevu mu maaso mu ngeri yonna kubanga ye yali obulamu, ye yali ekitangaala ky'ekiseera ekyo. Kye yalina kyali ki? Katonda ng'ayolesa ekigambo kye kyasuubizibwa okuyita mu Musa. Era Musa ye yali ekitangaala. Eriya ye yali ekitangaala. Ekitangaala. Aleluya! Ye yali ekitangaala. Ekitangaala. Yali kigambo kya Katonda ekyoleseddwa. Yokaana bwe yajja ku nsi, Yesu yagamba nti yali musana ogwakaayakana ogumulisa. Aleluya! Lwaki? Ye yali ekigambo ekyoleseddwa. Olwo okusinziira ku kigambo, ekitangaala ky'omulembe gwaffe, ye nnabbi wa Katonda, William Marion Branham. Oyo ayogerera waggulu mu ddungu ly'e Babulooni nti, mukifulumemu abantu bange, muleme kugabana ku bibi byakyo. Ye yali okutuukirizibwa kwa Malaki 4:5 ne ku bikkulirwa 17. Yayogera bwogezi nti kijja kubaawo era ne kibaawo awatali kintu kyonna mu kyo. Teyalinawo kakaamu gye, tewaaliwo n'akamwawo. Yagamba bugambi nti leka wabeerewo era ne wabaawo. Ekigambo kya Katonda tekisobya era kirina okutuukirira. Tulabye omusana. Ekigambo kye yasuubiza olw'olunaku lwaffe. Kikakasibwa era ne kiragibwa okusukka okuwakanyizibwa kwonna. Tike mazima. Kye kitangaala ky'ekiseera. Tewali kisobola kuwaanyisibwa kudda mu kifo ky'okumanya nti kye tuli mu kuwuliriza kye kigambo ekyolesebbwa eky'olwaleero. Tekiriimu magi ga nsiri mu kyo. Temuli yadde. Abalala bwe baba abamativu n'ekintu ekirala bagende mu maaso, naye si ffe. Tekitegeeza nti tosobola kuwuliriza musumba wo oba nti obuweereza tebusobola kubuwulira. Si bwe kiri n'akatono. Naye oteekwa okusengejja buli kigambo ky'owulira ng'okiyisa mu kasengejja ka Katonda ak'ekitalo. Obubaka buno ku lutambi. Bwe babagamba nti ennaku z'obubaka bw'omusajja omu zaggwako, ako ge magi g'ensiri. Bwe babagamba nti obubaka buno si ye abusoluuti waabwe. Abusoluuti kigambo kya Lungereza ekigatta amakulu ga bino Kamalabyonna n'antateekebwako bukwakkulizo, ekirongoofu, ekituukiridde, ekijjuvu, ekiteetagisa kakwate na birala, ekyenkomeredde, ekyemalirira, ekitafugibwa tteeka, ekitatyoboolwa. Ge magi g'ensiri. Bwe babagamba nti okuwuliriza entambi tekimala, ago ge magi g'ensiri. Tewali kisinga kukunyiga obunyiziza nnya ng'okimanyi nti osobola okugamba amiina
eri buli kigambo. Tewali kifo kirala w'oyinza kukolera ekyo okuggyako ng'owuliriza obubaka bw'ekiseera. Kati ffe kifaananyi kya Yesu Kristo wa leero. Ffe kigambo kye ekyolesebbwa. Ffe be yalonda okufuna okubikulirwa kuno okw'ekitalo okw'ekiseera eky'enkomerero. Ffe mugole we. Omugole we yekka yajja okuba n'okubikulirwa okwannamaddala okw'ekitangaala kya leero. Bajja kumanya ekitangaala kino kijja kubatuukiriza. Ekitangaala kino ye Mwoyo Mutukuvu ng'ayogera okuyita akawe malayika. Wandyagadde okutuula mu maaso g'omusana gw'ekiseera kino. Olwo nno nkwaniza okujja okutwegattako Sande ku saa mukaaga ez'omutuntu mu budde bwa Jeffersonville ze ssaawa 2 ez'ekiro e Uganda. Nga bwe tuwulira, waliwo omusajja wano asobola okuteekako ekitangaala. 6:12-9 Owooluganda Joseph Branham. Ebyawandiikibwa by'olina okusoma nga tonnaba kuwuliriza lukuŋŋaana. Olubereberye essuula esooka olunyiriri olw'okusatu. Olubereberye essuula ey'okubiri yonna. Zabbuli essuula ey'22. Yoweeri essuula ey'okubiri olunyiriri olw'28. Isaaya essuula ey'omusanvu olunyiriri olw'14. Isaaya essuula ey'omwenda olunyiriri olw'omukaaga. Isaaya essuula ey'28 olunyiriri olw'ekkumi. Isaaya essuula ey'42 okuva ku lunyiriri olusooka okuyitamu okutuuka ku lw'omusanvu. Omutukuvu Matayo essuula ey'okuna okuva ku lunyiriri olw'12 okuyitamu okutuuka ku lw'17. Omutukuvu Matayo essuula ey'24 yonna n'omutukuvu Matayo essuula ey'28 yonna. Omutukuvu Makko essuula ey'16 yonna ne kubikkulirwa essuula ey'okusatu yonna. Okutuusa omulundi oguddako, Katonda abawa omukisa era shalom.